Twende. Webale kule mauli gataliko mfufu, mzee Innocent Gusolwa. Mukwano gwange Josephat Seguya, gwetukola fenna, akola olugambo kumacha mchencha. Bwe yali mu America yu yaina abantu bangi. Omukubo babayita mwami Mukasa, Mike Mukasa. Mike Mukasa, mujasi wa America, ne mu na Uganda. Nabadde ndi yao na amuleta, lero ya mulese. Namo nyanju ya netuogeda. Netuogeda bintu bingi netunyumia. Ne mwami Mukasa ya nyambi ya chintu chemu. Obongo bwange bwatere denyo, ne manyanti kisooboka. Chitia. Kubanga fe okugenda obugenzi mu America na gomu guguru talo lori yao. Ne iye agenda mu America atena ayingira na majagayo. Wano bulijjo ndaba ku TV mu mpapula za mawulire omuntu abaye agala kuyingira majaga ya Uganda n'alemwa ne bagamba tugaddewo enamba eweze. N'akaaba maziga n'ebirala. Ono yagenda mu America atena ayingira na majaga America. Abantu nga bano ja kumboza bikwataganira wane toli mwavu. Ne bw'ofuna omuntu akuyambako okulaga nti bisoboka owuliranga nawe otandise okwekiririzaamu. Kikulu nnyo kubanga yangambye ekintu ekirala nti liyite gusuulwa abantu bagenda mu America ate gwe ye ate gwe tegusuulwa ogendera ddala. Ne mpulira nga waliwo abadde weekutte nnati ne mpulira ng'eteeredde ddala nange mpulira nsobola ogenda mu America ne ŋŋendayo ne nkomawo n'ebirala. N'olwekyo twesembereze nnyo abantu abakoze ebintu bye tulowooza nti bizibu oba tebisoboka. Batuyamba kuba twali tunyumya Luganda. Musajja nambulira ebintu bingi ebikwatagana ku America nange ne mpulira nga mbiyize ninekira ne mpulira nti nange nsobolera ddala okola ebintu ebimu. Osanga bye nali ndowooza mu kusooka tesula bikola. Lwa kusemberera mwami Mike Mukasa ate yakola kye nali nsuubira nti si kyangu. Tubasemberere nnyo abantu abatusinga tubayigireko era tuwulirize ebyo batugamba tugende mu maaso. Toli mwavu mutwego gwe mwavu.